Amawulire agava mu ggwanga erya Seattle wali mu America era nga gasaculate nze social media essaawa zino ge mawulire agalaga nti Speaker Jacob Oulanya afudde. Amawulire gano ekigaleetedde okukyaka oba okusaculating ennyo lya ye tweet emu oba obubaka obumu nga buyita ku kibanja kya Twitter omukulu amanyiddwa nga Muhoozi kainerugaba nga kigambibwa okuba nti first son ono nga bwe kiteeberezebwa bwe yavuddeyo nabanga awandika obubaka buno ng'ategeeza eggwanga nga bwe lifiiriddwako Speaker ow'ekkumi mu Parliament ey'eggwanga eya Uganda era avuddeyo n'awandika obubaka obwo ng'alaga nti Speaker agenze eri ezira kumwa naye ate mwatu kyewuunyisizza nnyo bannayuganda okugenda okizuula ng'abamu omuli Frank Gashumba asinga okwagala Speaker mu busungu obw'ekitalo bwavuddeyo n'agamba stupid fake news amawulire n'agamba nti Speaker mulamu era essaawa yonna asobola okubanga avaayo mu ddwaliro naye ng'ate ffenna tumanyi nti essaawa zino yadde tweet eyo saculate nze n'eraga nti Speaker embeera gy'alimu yakutuse dda naye ng'ate mwattu Frank Gashumba kirabika ye yayogeddeko naye avuddeyo n'akakasa eggwanga nti Speaker tannafaako era nga ne bizuuka nga tweet eyo ebaddeko amannya ga Muhoozi nti yagikoze nga mu mazima amatuufu alabika si ye yagikoze naye ate mu mbeera eyo Frank Gashumba alaze obusungu n'alagira ddala nti omukulu Speaker gy'ali mulamu yadde embeera gy'alimu mbi nnyo nnyo naye ate akyayina obulamu essaawa zino oyinza okuba weerabidde naye emabegakawo Speaker ono bamuteekamu obukadde bwa ddoola emitwalo etaano naye oba ziyite 1.7 billion shillings eza wano ey'obuwumbi akawumbi kamu mobukadde lusanvu eza wano mu ggwanga erya Uganda kusobola okubanga bamudduse mu ggwanga erya America mu kifo ekimanyiddwa nga Seattle era emabegaka wabaddewo protests oba okwekalakasa okw'abantu abali saidizeeyo mu Seattle bwe bavuddeyo ne bagenda ku bitebe ebikulu mu ggwanga erya America nga beekalakasa nga bagamba nti baleese Speaker wano okubanga ajjanjabwa yet y'omu ku basajja abalemererwa okuzimba amalwaliro mu ggwanga erya Uganda lwaki aba afuluma eggwanga omujjanjabira ebweru nga basasudde n'omutitimbe gw'ensimbi omuyitirivu ng'ate bebayina omukono ogw'amaanyi okubanga babaako engeri gye bazimbamu eggwanga kwekalakaasa okwo tekunnaggwa kukyagendera ddala mu maaso abantu bakyekalakaasa baagala bamugobeyo mu malwaliro agali saidizeeyo Seattle mu ggwanga erya America naye nga unaku olwaleero tweet egenze okuzuka nga mwatu si yeyo si ntuufu ng'omukulu oyo Muhoozi tannakola ku tweet ebika Speaker nti afudde era nga okebera ku tweet ze ezasembyeyo eyo teriimu ekitegeerekese nti kirabika waliwo eyagikoze nabanga eyagikola bulungi nnyo nebanga fittinga Muhoozi n'amannya ge gonna ne blue tick gy'alina ku Twitter eyo kakasa nti yeyagikoze naye ng'ate si yeyagikoze ate ffenna tukimanyi nti bannayuganda abamu balina obusungu n'obukoowu olw'ensonga nti mu gavumenti mulimu abantu abeefuula nti be bannyini ssente ate ne bazisigaza abantu ba wansi bo ne basigala nga baavu nnyo nnyo ddala era mu mbeera eyo bannayuganda basabirira ddala abantu abamu kasita balwala baba baagala abantu abo baleme kuwona wabula baba baagala abantu abo bakutukire ddala baleme kuddangulu era nga kiteeberezebwa okuba nti y'emu ku mbeera essaawa zino nti abantu abamu oba abasinga buli omu afuuwirira kagalo Speaker aleme kuddangulu naye ng'ate yadde nga tuzze tukyadde politics ebbali ne tudda mu buntu obulamu bw'omuntu buli precious nnyo oba bwa mugaso nnyo ne waba yakola ki oyina mulekera Katonda ye nabanga amujajinga era nga ffe Progen Media tugamba gwe na gyosinziira okubanga ku mukutu kwoli subscribinga onyige n'akade osobola okubanga update zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda ozifuna bulungi nnyo.